bane bintu byatumekereza ati olubuto sawa zino. Aha, ekisinga okunuma simanyi na nannyinero. No, no, so for it on that. So, you're going to be a king. Musawe tete tugambe bubiri. Kanuka. Buno bubiri. Mbanjaga kugamba nti chimayi tende roboto. Okulaba episode eyo mu bujjuvu n'endala nyingi, subscribing ku channel yaffe ya filimu Black Gem Pictures, olikinge era okomentinge.